kulaba busungu bukyali waggulu nnyo njagala bukakkane mu mpola mpola ng'otubuulira lwaki Agintale tebamuwa ssente ze ziyateekamu ng'akwa n'omukyala Agintale muvubuka muto mulimu abavubuka abato abafuuse oba baliko ebikyamu kati omuvubuka omuto Katonda akubuleesinze ne ssente olina ekikugisaavisaayo nti omukazi yaŋŋaana ki omukazi oyo ayina ki ate obeerangako ku muwala omuto naye oli ku nnamwandu omuvubuka omuto naawe ovaayo okukaayanira nnamwandu nnamwandu ku lusumu nnamwandu ate nnamwandu si nnamwandu muzaata si yeyali bbaawe teyafa kati omukazi abeera ki Ati namwandu oba agajjukira oba ki mu Buganda ayitibwa namwandu naye omuvubuka omuto Agintale novaayo Antale Agintale oyo omuvubuka mumanyi bulungi namulaba ng'eruzira bamuyita boy mumanyi bulungi yatandika Antale nga mulaba yatandika obuzigo obwo nga nkola ki nga mulaba ebizigo ebizigo nga abukaba buba buzigo buba butono yatandika obuzigo bonga nkola ki omukwano gwe mungi gwali na tewali mukwano bavubuka kwebuza magezi batya toyinza kuva mvubuka muto oyo musajja tanaweza na miaka 3 gawera tonaweza na miaka anakala wavubuka kubaji basa tumweta tonaweza na miaka anango kayanira na mwandu no musara tanakula nyo anenda na hii na mwandu anenda mwandu taba mwandu ani chenkubulira na mwandu chiswaza no kuswaza mwomukazi yafunye musajja nawe neweso olayo oyo no namukwana nga gwe yerabisa si mukazi yako omusajja yalaza amaanyi yagambye abalwa obusente bwe yakamuteekamu oli mugagga kiggwa asaba omukazi z'omutaddemu omanyi betuteekamu n'okola ne sapulaga wayi sikwagala twogera ku kalina emirundi 45 eriridawa gyebadde azimba mutundu eriridawa so waba abadde agizimba mutundu kati gwe onenya omusajja olw'okuba yabuddeyo n'ayogera ati kati kankubuulire kintu nnyo ekyasinga okunnyiiza omanyinze ndaba nnyo interview omukulu yavaayo n'agamba nti omukyala oyo namugamba ebyokumwanjula na biki mbadde nkyamwetegerezaamu omwaka mulamba genda omalire abaana ba maama wo obudde oli ku mwana tewakawulira mumbadde nkyamwetegerezaamu omwaka omulala mulamba bamanyire okozesa abaana b'abantu n'abeerawo n'amumalira obudde ne bazuula luvannyuma ndinoonya mukyala afaana na maama wange omugenzi yafa bagambye nti genda owase nnyoko ate omugenzi si bwe yafa okizeemu ati mwe mwenna basimanye omukazi nkyamuwaayo omwaka nkyamuwaayo omwezi nkyamuwaayo emyaka ebiri ndabo baye mukazi ansaana omugenzi yafa bagambye genda owase nnyoko omukwano gwe mutegeda kwononeka ne Agintale ati kyenkubuulira bagwononeka gwononeke naye kunnyukiza obugambo bw'omugenzi bano bonna ba mukazi naye nga mwebakako naye nkyamwetegereza myaka ebiri asula wuwalya waabwe wiikendi azimala wuwe ennaku endala abeera waabwe omugenzi yafa bagambye nti bakulu mugende muwase bannyammwe ati kyenkubuulira kye kituufu bw'oba oyagala mukazi afaanana nnyoko lwaki togendera ddala ddala mukojjaabu yagambyeko bwatyo ati kyenkubuulira lyavaayo n'engalabi ne ligamba kati ku lusumu ekyamutawaanyiza tubadde tweyagala kuva sheeki we yafa naye namugambye nti ebyemikolo na biki ampeemu omwaka gumu mu maaso abantu bakyayagala obbamalira obudde bwe muba muwabadde mwagala naso gw'olaba ono omusajja kati kankubuuzi nze ne ku lusumu omanyi bye twalimu ennyo bwandabako kati ka omuntu ayinza okugamba pulezidenti ayeewo omubiri kuba oli mukwano gwa ku lusumu ati kati kyenkubuulira ati kati kyenkubuulira nze owulira kye twongera ku mukwano nze ye wulira kye twongera ku mukwano nze ne ku lusumu gwali omanyi mukwano gwaffe gwaki wali ogumanyi nnyo ne tukoma ku kimu nti ku lusumu mukwano gwange kuba biri byonna byonna bye twali tukola engeri gye bakulaba ng'otambula ne pulezidenti w'ababuloga ng'ate mukwano gwo isimaobundi mumuterayo kakabinedda ssebo nzewa ate nze kankubuulire isima si yeyantwalewa ku lusumu kati goma yeyantwalayo era natuukayo nti yatwamanyagana tutya ate mwakoma goma yetwamanyagana ddi mwakomawo
kati nze nkubulira nebye ngeri bulusumbu aba yasazeewo natukola bwati natukola bwati tulina kumwagaliza ki magende bulungi omusajja tumonya abakyala abalala omusajja kwali nompya tagenda omulaba mawulire ayanukula era namugambiddeo ne mugakulusumu oyo tewa muntegezeza ko tunyumya nyumya nnyo ne mwegendereza omusajja gayagala nnyo mawulire guba musango Guba musango mtu okwewo zako. Gatia. Nuko nyonyolako. Msajja bagale nyama ulile wegenderezamu. Wegenderezamu sebo. Talwani le mchala we. Nati chengkobo ulida kurusumu abade na abasajja. Enja sabi kwezi tagala mauli. Abade na musajja, saba sajja. Nati chengkobo ulida kwetoba dembula mbwe. Goma nyengkola gana jetu walina. Obo muita muganda wange. Nayikubulira. Ebyo byonna bya chama chachi. Chafe. Toja chogera. Echo sija kuchogera. Gwe nkola gande yafe tuwalira tuyiza kola ji. Ne oli mukusaga. Achati chenkubulira tetwaze kusaga. Wano tuli. Tetwaze kusaga. Ne chama kulu chonna. Tutabye kubasajja abavayo kuyombera abakazi. Echo kubiri no muwale yavuddeyo. Bueno vayo notya nokuswala omusajja yakuleseewo mu kifo ky'okwenenya oli awo okomerera mukazi munno nga bwe yakubyeko omusajja yamujewa yamukujja mu kiwato oba mu kifuba nga kaleega ati kankubulire bwena abakazi abalina eŋŋombo bya musajja wange bamubye kimulekerere omuntu omutuufu ne mulumba abantu abakyamu Inza mchala wange muleka waka. Nensanga bensanze bonna gye mbasanze. Mchala wange atandika atyo okunenya abantu abalalanga bwe banzibye. Bushegera nenyanze mwenyini ndi nakuleseewo. Mukifo ky'okwetereza muli eyo abasajja babadduseeko olw'ensonga zammwe mwenyini munenya bakazi bannammwe. Kubanza bwe mba nkwana bakazi abasibagamba na konti ndi mufumbo. Naye omukyala oli gwamutwala kuba akuba ekyeyo. Lwaki tumuwuliriza? Ati kyenkubuulira mubuze nnyo. Olw'okubula mu lessoni zizange. Ekituufu kyennyini singa omusajja muwala oli yavuddeyo n'akomerera omusajja nandibadde kusaidiye. Naye ate tolumba ku lusuumu bakulese yiiri bamukwanidde Uganda. Omusajja mukubeko tatuuyo wano oba wano bamuteekeko ekigambo nti ono wange. President olinako tatu ku mubiri gwe. Yaki? Tolina gwe mukwano. Anti kyenkubuulira. Gwe musibeemu olujegere nga mubeera wamu bwe muti. Oli ajja alusala mutwalo gandi bamunzibyeko. Omusajja yakomawo okujjanjaba taata we. Koma okujjanja bataata ekwo gamba basi. Ati kyenkubuulira muleme kufuula bantu property zammwe. Ndi banzibyeko wange property yo. Lwaki abantu babibungeesa mu omusajja gwe bawasizza ekyo kigambo kibi? Ekyo kyo kituufu ate oli omukazi naawe ayina ky'omwongerako. Ayina ennyumba, ayina amamotoka, ayina ssente, ayina omulimu, ayina obuyigirize. Olusumu ayina ky'omugamba. Era congratulation weebale kuwasa kutuleetera mwami. Namulabye ajja kukola emirimu akyali muvubuka muto. Ina business ze bweru inginia. Ya, ata ina cha tugamba. Ina cha tugamba. Ina teri mostage big inginia vera South Africa. Okule kanga njinyo nyote nyo kubab. Omukukurusumu ya mpise. Ya mpise. Ya mpise weekend nyo tusibula gane. Mbade mbera yonyo. President so, Teresa ama. Mbade mbera yonyo. Tosa kubida, muku bida kasibu na mga kusibu. Neda sibu. Ambade mbera yonyo. Waka muruja. Yee, nekale sobo kwa muna angi, chitufu chenyini. Nafunyo mubeza, jinzo kulooza amwe bidala. Yee, kayanja, tudeku onu la yini. Teba kulita kumikolo. Jirua. Ejo kuchara na ukuwa. Ya gala mukolo kugende bubi, fetumala, fetuwebo tulibabu ja. Mema, achika pochoko sori ya jinzo looza mwina we mwati. Nenda sebo, ya gala mikolo jigende nendakani. Bwe mbitwala obubi. Naye nga n'omusajja talina kitwala bubi tolina kyemwatuukako. Amusanze muntu mukulu oli namwandu. Bw'oba obadde oyagala batalabangako wandigenze mu kigo. Osanze muntu mukulu, sente alina, motoka alina, nyumba alina, baana alina. Era bogera ku president n'abadde mukwano gwe. Era omanya akaseera nawo kakoze eki. Kati ate wowe oyogerako nawo bangana. Kulusomo yabadde anjokyayo ntugooza ano mugamwa. Mpiseemu n'akookyayo ataano tolina ky'omugamba. Nawo obadde eringa gwagwa. Ate senta alina olina ky'omugamba. Oli omukazi senta alina abadde ayagala mukazi musajja gwawasa.
Nala wa nakalu vinda wa sika. Ya, jabata, kwalo gansi yukaje tulina inzo kumala kwa. Kwalo gansi yango inzo kumpasa. Hmm? Ya, inatuwale magana. Kati omusajja avudde muliji y'abantu boba dotu wala kumine we Uganda. Ya, fumbi tuwa. Awasizo mchale. Oyo sigala na yela kuba njamu advising nga wewa kuwa tomu kazi omogaga. Kuba kudusumu kwana. Neche nyerira? Hei. Chilabi kaburonji? Mwechiri chomu. Tumano change, tubadero kunyumia nyumia. Kurusumu joyo linji jengu chali reko. Zepade nga amusajja si kurusumu. Chisajja chechini. Anti bagi nani mawele buweru. Musajja, choga musajja ya nyirile nyokuse. Gweba wasiza, guwa vingambi la nudibamu wasiza. Aa, sina choga. Aa, nenda sema. Tunchaya kurusumu na ye. E chitufu chenyini. Njagala nyo, tunenyaba ntu abatufu. Okay. Echiso chembuzi chirekerele ya se, echitu nuli robo songo buwabaga. Mwanyi naze aliebwe. Nkwa mpuli roku ndiwa mumu kunyoro anawe. Uruwebu devo, virowo zobyo, nesendeze wateka mu. Okay. Na yebi yoku vaya tena urumba mukazi muno, bakazi muigo kwe ya galiza. Okay. No kutege irandi mulibachari, mwa abasobya buli murundi. Abasajja babasobya akodi. Kuwa mkisajja kuresewa afunyo mkazi omulala. Ato mwono bate tomutuwala njuli langate baku wasanga kompeta. Tamu kuje kumukono ndibaba siba wabiri. Ndi ya mkubieko. Noto andiko kurumba mkazi mwono. Bia kufabia kuleka. Kati omusajja kwa walu umbie. Ni walu wana abakaza wala labana. Baba deba manyi. Ndibe bachara we. Iye. Nolaba kusuwala kwe mulimu. Chilekeza na omusajja ono mpiali wo. Tano onyeleza kurusumu jaise. Enga nawe tono onyeleza kurusumu jaise. Ate namwe kurusumu baba dalaba. Namwe mwekaka nye kukati yasa zeo ya genze noyo. Nechibi nyo kufayo nyo nolage bisirani vyonti vande seo. Ngata mwa mjemuli musirika. Osirika nga musiri sinofu no mukazi omulala. Obo musajja omulala. No take supposing and wono echisirani. Omukazi bwavira yao na agamba nti muntu gwe obadde tosamba bulungi mupiira otuddawa. Owebizigo. Owebizigo kyali mvubuka muto ne sente olina. Naye kibi nnyo okuvayo ne exposing nti omukazi andeseewo. Nga tulina obukadde bw'abana Uganda 20 obw'abakyala. Kulusumo wavayo na agadyo wate towele. Anseno jida wa. Bagambia konti magenda keyo. Adi nkubuli da. Adi mkuprovokinga kulusumo. Kale jiesi ya kula bako. Hii. Habada kufisi za okade. Nekati ya kule sewo nyamaza la yirola ikana envelope. Joyo kero vikapasa. Tokola. Omukazi wavayo na atu nyonyola. Anti daladalo webizigo wate tokola. Ogenda kutuda wa. Otegera. Muli mwa abantu abagale nnyo kubalabisa mu nsenu nga nechebeteeka kote bakimanyi kurusumu bwa veri rangenda mukubya mwena akasajja kanu mbulira kiji ndi akoteka wera lwa kubera ku TV madenga twalawa okirizanga noguma nebizibu byo sigwa sose wakati gwe bovayo nogama ndi kurusumu ya kulesewo bichi fetuli eno tusirise ne jaja ichuli. Petuli yenu tu sirise ne jaja ijuli. Tuga iti wenuwe nini tiyazi. Mumutimeri. Nato chogit. Nse ne jaja ijuli. Obadoma nyengu la gana zafene kurusumu. Mubadeba mkwana. Chechoka. Netu kiliza mu decision ye. Friend is just. Tobu za bidala. Uchitekende. Simula. Kale, mubere burunjo mwaka mpiagu wakataandika. Mubere bantu banyikivu nyo kukola, no kukaka sizadala, ntibye mukola, bibye vya makuru, bibakula akulanya. Bambi zika Luvin Kayanja. Kale.